statement Lumbuye yavayo na akola statement na abagamba nti omugenzi Salim Saleh yafa ngenaku z'omwezi bweziti bemba mwagala okudisputinga information yeyo mukwate Salim Saleh mukwate BBS Telefina mukwate NBS Natasha Broadcasting Corporation mukwate NTV mukwate Soloti TV mukwate o TV bwamwe bonna mubukwate bonna mubutwale kapeka mukolechi muleke Salim Saleh nga ayogera bwati nga bwenjogera ekintu ekyo kyabalemye okukola bannange njagala okubagamba mmwe bakadeidei ba Museveni ba propagandist ba NRM led by jaja ichuli njagala okubagamba jaja ichuli na ku remind nze joli abalamu ne nkugamba okuje Sweden okutandika okubloginga wano fetwa kuyigiriza jukira jaja ichuli kakati gwosubira nti omusajja Fred Lumbuye omusajja kojja omugezi omusajja mumiransa nafu omusajja Sami the mighty family omusajja pato omusajja ASP pastor Simwe n'abalala bannaffe nti gwe isimu osobola okutweyimbamu nawe katamale mirundi mwe musobola okutweyimbamu fa abantu abatuwa information baba balala baba babinyo ate n'ekirala baganda bagamba nti abaganda batugamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okukunama singa batwakeera ku makya ne twogera ku afande Saleh ne tubakeera ku makya ne tubagamba nti afudde okusinga mwali bagezi ne musirika ne mutuleka ffe ne tubikasa afande Saleh mwe ne musirika temwandiswadde nga bwe muswala kati Bwetu, Fred bwe yabagamba nti omusajja afudde kati mugenzi ne mujjayo ebifaananyi mbu abadde ku mbaga embaga bwe twagikozeeko postmortem embaga bwe twagiswenkudde nga kyabadde feeke kaakati mwakutaanite mwaleese ebifaananyi byanite njagala okubakakasa mmwe bannayuganda tewali muntu agenda kulaba afande Saleh n'abo abayimbi abaagendanga okumulaba ng'ali eggulu mugende mulabe ebifaananyi mwe the likes of Simanya Big Eye, the likes of Simanya Kenzo, the likes of Simanya ani mwe namwe namwagenda eggulu ne mulaba afande Saleh bu video bo mulina ate obumu mu planning na kubwoza kati mu bulete mwe namwe naba testinga nga covid o before nga temunalaba musajja oyo nabateredde ekifaananyi nti Museveni yabadde emasindi Naye mwalabye babbalamu nga bbalamu yezinze ng'alaba Katonda. Naye kimasiki kye. Tewali muntu atya COVID mu Uganda nga basajja abo. Baine mundu naye batya COVID. Mwalabye ebifaananyi anite bye yaleeta. Anite yalaba afande Saleh. Before COVID. Nkiddamu. Anite yalaba afande Saleh before COVID. Era ze zividi yezo ze mwalabye. Anite as I'm talking to you. Anite oli Canada. Toli Canada anite. Anite, toli Canada. Lwaki mukole ebintu ebibagira. Mwena sebo gwe anite ojo okising ojulengo kisinga afande Saleh. This COVID time. Tewali mukolo gwonna. Olwalero simanyani. Kwe wali mukono gwonna mugende mulabe Museveni nga ali meetinga simanya neke yeye mugende mulabe ne bino ebifaananyi bye baleese musimanya anite yabadde meeting agundi ekapeeka bannange omusajja ne bwaba yaffa ne bwaba yakola ki that's your business oli yaffa yaffa yagenda ne lwaki mweswaza mwongera okuwa bahuliganizi mwongera okutu mutukolera amannya Ebifaananyi bye mwalese mugende mubirabe. Anite ebifaananyi bye walese byafande Saleh mwabyekubya nga ne COVID tannajja. There is no SOPs that were observed during those videos. Kubo kitegeera. So, Museveni
oba obika Saleh oba tomubika, nenjagala kugamba ogwo mulambo jagguleeto yagala toyagala.